bane tunati ae nkore fuse mmele nencha mde umuronde na muronde abategera kabaka atayagala kubiulira ziba matu. It is the final channel, Be in the Know. Lord Mayor Elias Lukwago akomyewo omulodi wali omulodi wali omulodi yawangude na bira bubi nyo mitwalo kumpi 19 ku mukaga yamuwangude bubi nyo nabira abadde ne ambulera engomberi we naku zino abantu bagamba katwegameko wano omusana oba enkuba abantu bagamba katwegame mwambolera yenjogera eri wano era enjogera eyo nupu ndoza yesinzo kuleta ababaka bano bakansala baani abo wansawo nupu ya manyi nyo ero si 5 meya baani abo kansalawo nupu echikoze nyo na manyi ne mu nupu okubera nge koze yo byonna na manyi eranga nabira ali wa mwasi wambulera abanna Kampala baganye bana Kampala bagambye nedda tetugenda kuwa Bobi Wine twakuwa na yeye nabira tuleke tukujemedde mukama waffe tukujemedde ensonga zabadde basinga okutambuza bagamba kutojikwatako nabira yali umane mu Kampala omuchala Shamim Malende we yazawo nabira yekweka teyajja kuba kalulu kugamba nti nedda oba ye jukira mama mabira ye ambara redi bulijjo ne batesa najja naagamba ye ensiyo nane yewunya ne speaker namugamba damu naagamba ye bajikwateko mama mabira oyo nabira ne bamulonya ne basoma rorokoro ne bagamba nabira sempara bichi nga nabira alabikako nabira nga talabikako abande bagamba omulabo omukazi oyo waduwa akatambi akabadde katambula aka nandala mabafabi nga mubuza wali mulwadde wachite wafa wali mulwadde nabira ya gamba yali mulwadde chechitamu kubisakalulu omulundi ogwo so wazo kusaba kalumba na Kampala ku mulundi guno nabone bamugamba walabika balwadde kabajira bakawalodi meya Elias Lukwago era wato nabira wadabadde gamye mwambulera ye nkube mokubye lwatu no musana ne gumwocha ngenda wevudde kutojikwata ko era ndowoza tojikwata keyo ye yamuletere bizibu ne mu FDC naduka ye misinde mu FDC aduka yo nga bamaze okuleta omukyala Stella Nyanzi ye yali owamanyi nnyo nga amanyi nti kati onaze kuba omane mu Kampala era fe natu ali tumanyi nti Nyanzi wakafulume komera agendera okuba omane mu abulye na ye erange ebintu webiri nerabide nokusomera wali eri kuba MP abamu abatadda nga bavudde ku Bobi Wine Stella Nyanzi na ye yali omu kwabo kasita ya gano kugenda ku People Power na gamba agenze mu FDC Stella Nyanza omafi wewe ya gwira mwana muwala Shamim Malende na beranga yali deno bululu emitwala asatu no musobyo kitegeeza Stella Nyanzi bamukubye bubi nyo hands down ebigambo byo nabe yafuku mukalo kweyambula byodate byakoze nga begambye mwambolera jukira Stella Nyanzi ono ye yadusayo nabira mu FDC emisinde nabira najja ku Lord Mayor ne babumuma Lukwagonga akafaka sigaza na ye agamba ndi Lord Mayor ndi president italishua yaimirira maguru abiri we bamugamba ndi Bobi Wine eno dala akakasiza jja taagamba wae kanjira njimira mu Lord Mayor naimirira momo naimirira momo omusajja oyo Elias Lukwago so nabira ye chimulide abanupu babade badandisa okuyomba nga bagamba namboze ne nani namboze ne Alan Sewanyana bakubira batya omulodi campaign ndoza kati nupu mwategedde nti bano bali balaba uwaye wali omusana sisubira nti omuntu nga alina emitwalo mukaga olinga alina 19 oyinza okunenya abantu ababiri bano nti be bakyusiza abantu nedda babera justi balaba bulabi ne bamanya nti no kati ekituufu kye kino mungeri eyo nupu yaguddwako omusango gw'okusosola mawanga era obugambo butonotono ne bwogera katikiro wa Buganda naye alina obugambo bwe yayogedde n'agamba tebansobi omuganda okwagala omuganda kankakuwe katikiro ke yayogedde abantu abategeera kabaka Medadi ategeera kabaka mwebale kumulonda sijja kutya kukyogera bane tunati aye nkola efuuse mmere nenkya mudde mumulonda era muronda abategeera kabaka
atayagala kubiwulira ziba matu. Nze ndi wa mutima. Bwe ngamba nti njagala ab'omutima kikola kitya ab'emmamba. Omuganda asobola okwagala omuganda kirimu kabiiki. Omucholi tayagala mucholi, omunankole tayagala munankole. Simanya munkenga. Seggona naye yavuddeyo n'ayogera ku nsonga y'emu. N'agamba akajanja kano ke baafunye kabalumire eddala era kayeyongere. Nako kaako kankakuwe. Olodde. Tutya. Kubanga buli w'otunula olabawo seddume z'embwa. N'otya nnyo. Era kati batandise n'okutuyeeya. Nga bwe tuli abasosoze. Kubanga twalonze nga bwe twalonze. Gwe babadde ekikumi ku kikumi ewaabwe bw'aba teyakibbye. Abeewaabwe si basosoze. Era naye bwe twabumuwanga tetwalinga basosoze. Kale tusaba n'abeeyatugwiridde okusosola agende mu maaso. Ndowooza muwulidde. Pulezidenti Museveni mu West Mbarara wa yafunye 98% ne bamubuuza eyo n'abeeyo basosoze. Bwe balonda gwe tebaba basosoze wabula mwabadde mu presidential candidate 11 abamawanga ag'enjawulo. Waki 99 mu West kyawadde gwe, 98 kyawadde gwe. Abo bo si basosoze. Central region weekuma. Ate nga yo yakuwadde kuba Bobi Wine yafunye nga 71 nga Museveni alina 35 wawo. Yamuwaddeyo ne ku thata awo. Kitegeeza ki? Kitegeeza Central region si basosoze. Wabula baalabye nga obubaka bwa Bobi Wine bulabika nga bwe beetaaga. Omukyala Amelia Kyambadde yavuddeyo n'ayogera jjo akatambi mu akalabye. N'agamba nti kirabikira ddala. Abantu bo tubaluddeko nnyo bakooye. Nze ndowooza eyo eyinza okuba ku nsonga emu ku ekyo n'obwavu obulumya abantu. Sijasukawo wano mu political update eya leero naye nkugambye omuloodi waali naye nga nuupu bakansala abasinga beggamye mwamboleera era ne bayitawo. It is the final channel being the no. We naba nsigazaayo obudde obukonsiraga yaalamula naye we buba buweddeyo awo tweyongerayo bweyongezi paka olunaku olw'enkya. Engeri internet gyefuuse ey'obulumi. Internet twota nyote ng'ayota omuliro. N'ogamba waayo olinawo ka VPN awo ndabeko twegayirira bwegayirizi. Olinawo ka VPN awo tulabe kyekiyinza okukola. Awo we tuli naye nga tufuba okulaba nga tusigala tubaweereza wano ku da final channel. Bye bya award. Tukyalinda nnyo. Paka internet ng'eteredde naye nyakyemmanyi mwebale kuwagira, mwebale subscribinga, mwebale commentinga bannaye, mwebale kumbagira, mwebale kunza manyi. It is the final channel being the no. I'm out. Yola yola, yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Tula kungoma njisabola abampa giraba nyumirwa choka na bazala wa ambasidula Zesu falu balola abalala na bafulula bavu gabi baluwa baneta nirachibaluma Serena mavonya nkuba byange nze sigegenya owe nugu bifa hankulia wanga gonya atampa giranze wengula gweneka waini onywa atewe buzi batulia tunywa tuba mkusasanya. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola.
zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuwa nakoze samutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Rai mundunda atali na majasi wola Abamanyi vapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hipope kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulo fune maketi Ulikusit ya kuba kaseti Abamba gira mba mwero sisa keti Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola, then yola yola. Yola yola, then yola yola. Yola yola, then yola yola. Yola yola, then yola yola. When I were yola, then yola yola. Zanello system uku yola. Awa wakizinja yola, jagala kube cricket obo nena mbole. Sentence yone mbenga brand white inga mansa. Bosi lady nga nange ziwa iti pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulidega gandawa Awa wakizi njolewa njinga wangobi wa ini Kriketi ovo nga njikuwa negro videne ye unya Zibi iti zisome nga edikeza ntia Kamira chiyola, bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola, brownie white chiyola Juma seika chiyola, doni zera chiyola Richie gange chiyola, Central Road, not your chiyola na chiyola